olwalera akakiiko k'ekibiina ki National Unity Platform akali ku ddimo ly'okwekenneenya abaagala okuvuganyiza ku kkaadi y'ekibiina kino. Bakedde kulinda abeegwanyiza obwameeya n'obwassentebe bwa LC ey'okutaano. Bano batandise okutuuka era obwedda buli atuuka ng'agenda butereevu awaddibwamu ebibuuzo. Mu bangi abazze mwe mujji General Peter Bakaluba Mukasa. Ngono atubulidde nga bwe yasazze okuvuganya ku bwassentebe bwa Mukono District mu kulonda kwa buno kwa 2021 mugumu. Emabegako nali member wa parliament ekiseera kyatuuka after serving 3 consecutive terms nenda bantu lino ku promotinga younger generation abavubuka abato ate batusikire mu bifo byaffe bya parliament atenze nanga abe Mukono ne bagamba nti naye experience yo tujyetaaga n'obumanyirivu singa otege ozeno otuula ku ntebe ya chairman LC5 owa district wa ya Mukono. Ono olw'okubanga mu kuvuganya okuzze kuba wabadde wa NRM atubuulidde ekyamujje mu kibiina okudda mu National Unity Platform. Abalala bazeyi Ali Kasirye Nganda Mulyanyama Meya we Makindye, Julius Mutebi Nsubugo wakira Municipality, Peter Kasole yeegwanyiza obwameeya bw'ekibuga ky'Ejjinja, n'abeegwanyiza obwameeya mu bitundu ebirala. Nsonga ya kasasiro ekyali n'okulaba nga mpromoting abavubuka okuyingira obukulembeze. Sigenda kuba nti nze mukulembeze asembye, era eyo nnono y'amaanyi nnyo. Omulimu gwe ngenda okukola abavubuka abazze mu bavubuka nga ba NUP. Ekisanze ekijja kumbagala mbwa kansala n'abalala kudda wendi. Kasokoso ne Kiganda tabeerangako mulungi nga olwaleero bwali. Era tugenda nakuba wa chorus we twogerera kati tuba wa chorus asokedde ddala mu bukyanga kiraabeerawo. Kasokoso ne Kiganda bagenda kufuna chorus. Amazzi gasinga otutawana ebyonna njagala bikyusa. Era nga people power NUP nsaba abantu wenna abawagezi mwena gye muli. Mumpovu munsobola okubanga kuba nzize kavuddeyo ng'omuntu nensobola okwesimbayo abavuka mwenna manyi gye muli mutya naye gye muli mundaba naye nzija kukyusa ekitundu nga nze era nja kujja singa kkaadi sigifuna nja kujja bwannamunigina ku independent card nsobola okuyambako abantu bange ab'e Makindye kubanga kino kiri mu bukozi so si ku kkaadi. Bano buli omu awera okufuna bendera ya National Unity Platform era bangi batubulidde ekibalese mu kuvuganya. Nga abeidina nga bemwidi bulungi edinda okuva gyevuire niyo eri kujya nenda okubakakasa nti ebizibu bya idinda byonna byonna ebibaire mu bukulembeze obukaire mu kidi bulungi nti bere bukulembeze bwakweko baana abantu babaire beeko baana baagabana idinda baagiretamu ebyobufuzi ebibaire ebiddira okwibagana ng'ekintu ekikasiza okuliza abantu abeidinda nayala ewaife busoga ekigambo ekyeitaka ekizimbe kyagwe Makindye naye nga division teyina wadde greda eryawo natambula kiro saawa 5:00 n'engende nakawa okugiteekamu amafuta tote tugenda ku luno kwegayirira. Nze nga nzengera kugamba bannange tugende mu kkooti oba oliawo ebindi bidakundema aye okuyonda ekibuga ni kwenditandikira wenagema ofisi y'obwa meya mu Kamuli Municipality. Omwogezi w'ekibiina kino Joe Ssenyonyi atubulidde nti okusunsula ebifo ebisookerwako kuweddenga ku nkomerero ya sabbiiti eno baakutandika okulangirira abalina bendera y'ekibiina kino era nga tusuubira nti wiiki eno weenaggweera nga bannaffe bagenda okutukwatira bendera ku bifo by'obwa kansala. Listi egenda kubanga efulumiziddwa kubanga nominations ezaba kansala zitandika nga Monday, so twagala wiiki eno weggweera ensonga ezi tubenga tuzimaliriza. Yeah,